Ebbaluwa ya Pawulo eri Tito, essula esooka. Pawulo, omuddu wa Katonda era omutume wa Yesu Kristo, ng'okukkiriza kw'abalonde ba Katonda bwe kuli n'okutegeera amazima agali mu kutya Katonda, mu kusuubira obulamu obutaggwaawo, Katonda atayinza kulimba bwe yasuubiza ebiro eby'emirembe n'emirembe nga tebinnabaawo. Naye mu ntuuko ze yalabisa ekigambo kye mu kubuulira kwe nateresebwa nze ng'ekiragiro kya Katonda omulokozi waffe bwe kiri. Eri Tito, omwana wange eggeregere, ng'okukkiriza kwaffe ffenna bwe kuli, ekisa n'emirembe ebiva eri Katonda Kitaffe ne Kristo Yesu omulokozi waffe bibeerenga gy'oli. Kyennava nkuleka mu Kuleete olyoke olongoosenga ebyasigalira, era oteekenga abakadde mu buli kibuga nganze bwe nakulagira. Omuntu bw'atabangako musango ng'alina omukazi omu, ng'alina abaana abakkiriza, abataloopebwa nga balalulalu, so si abatagonda. Kubanga omulabirizi kimugwanira obutabangako musango ng'omuwanika wa Katonda, si mukakanyavu, si wa busungu, si ayombera ku mwenge, si akuba, si eyeegomba amagoba mu bukuusa, naye ayaniriza abagenyi, ayagala obulungi, eyeegendereza, mutuukirivu, mutukuvu, eyeekuuma. Anyweza ekigambo ekyesigwa ekiringa okuyigiriza kwaffe bwe kuli, alyoke ayinzenga okubuulirira mu kuyigiriza okw'obulamu era n'okusinga abayomba naye. Kubanga eriyo bangi abatagonda, aboogera ebitaliimu, abalimba era okusinga bamubakomole, abagwanira okuzibibwanga emimwa. Kubanga awo bwe bavuunika ennyumba ennamba nga bayigiriza ebitabagwanidde olw'amagoba ag'obukuusa. Omu ku bo, nnabbi waabwe bo, yagamba nti Abakuleete balimba ennaku zonna, ensolo embi, embute nga yaavu. Okutegeeza okwo kwa mazima. Kyova baboggoleranga n'obukambwe, balyoke babeere n'obulamu olw'okukkiriza, balemenga okuwulira enfumo ez'obulimba ez'Ekiyudaaya n'ebiragiro by'abantu abakyuka okuleka amazima. Eri abalongoofu byonna birongoofu, naye abasiigibwa obugwagwa n'abatakkiriza, eri abo tewali kirongoofu. Naye amagezi gaabwe era n'omwoyo byasiigibwa obugwagwa. Baatula nga bamanyi Katonda, naye mu bikolwa byabwe bamwegaana, kubanga bagwagwa era abatawulira era abatasiimibwa mu buli kikolwa kyonna ekirungi.